Katikkiro Charles Peter Mayiga mu maka ge yali Kaggo Agnes Nakibirige Sempa agasangibwe Bulamu mu Kasangati ayaniriziddwa amyuka Kaggo Hajj Ahmed Matovu Magandazi n'Abooluganda lw'omugenzi. Abadde awerekeddwako Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu Joseph Kawuki, Sipiika wa Buganda Luwaga Mugumbule, omukulu w'ekika ky'engeye Kasujja Kakande Kibirige Shiba, ssentebe w'abagagga Kwagalana Godfrey Kirumira ne bannabyabufuzi okuli ewa Kyadondo East Nkunyingi Muwada. Abantu abo bonna basanyuse nnyo okulabako. Asose kwevumba kafubo n'abafamire n'abasaasira olw'okuviirwako omuntu waabwe era nti nga tannafa mbaliko bonna ku bulange. Nalinewo ekitiibwa ono nga tuli kigezi nga tugenze ku mirimu gya Kabaka era singa si yeyambikira n'amigaani. Oluvannyuma asisinkanye abataka ababadde bamulindiridde nabo n'abakubagiza olw'okufiirwa Kaggo Nakibirige era nti bamuwa obukulembeze bw'essaza lino ebigambo bingi ebyayogerwa. Naye Kabaka yamuwa omulimu ogwo ate n'agutuukiriza. Bawanuza ebintu nga Kabaka amuwadde obwa Kaggo gy'essaza Kyaddondo Ssaabagabo abeera atya omwami. Katikkiro abasabye okuba obumu nga bwe babadde nga Kaggo akyali mulamu. Ndowooza bwe tuyiga okukolera awamu nga tutambulira mu mitendera Kabaka gye yateekawo oba tugambe kale bajjajjaffe gye baateekawo, Buganda tujja kuba tugitambuza nga tugitwala ku ntikko. Asabye abadde amyuka Magandazi okugira ng'akola emirimu gya Kaggo okutuusa nga Ssaabasajja alonze omuntu omulala. Omwami Ahmed Magandazi Matovu yajja okukira ng'atambuza emirimu gya Kaggo. Asigala omu bwetyo nkakasa omusomesa waffe by'abadde atusomesa Agnes tujja kubitwala mu maaso tuteeke mu nkola. Oweekitiibwa Kawuki agambye nti Kaggo azzaakola emirimu gy'Obwakabaka okutandikira ddala ku butongole. Naye Nakibirige abasinga bamwogerako nga Kaggo bamulabye nga Kaggo. Naye oyinza okugaba ye mwami kumpi ebisinga obungi ebituukako olw'ebyo byakoze ate ng'abikoleddemu nasobola kuba mutongole. Omuntu n'ova ku butongole n'ofuka ow'eggombolola. Omutaka Kasujja naye alopedde Katikkiro ng'abafunye eddibu eddene kuba omugenzi Nakibirige abadde muwabuzi mulungi era omulungamya. Naffe ab'ekika ky'engeye tuli mu kunyola okw'amaanyi kubanga naffe omuvule gwaffe gwawumudde. Tusaba Katonda amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Abafamire nga bakulembeddwa Ssekiranda ne Kemeya beebaziza Ssaabasajja olwa byonna bye yabakoledde era ne batuma Katikkiro okubatuusiza obubaka bwabwe obumusiima. Twebaza Obwakabaka obwa Buganda olw'okuba bwalaba Nakibirige ng'asobola okuweereza obulungi era ne twebaza olwa Nakibirige nti tatuswaziza. Nakibirige akoze omulimu gwe baamulengeramu. Omubaka Nkunyingi agambye nti bagenda kulaba ng'ebyobulamu babyongeramu amaanyi ku Kaggo abadde akumaakuma abantu b'okuba abalamu. Kaggo yalwanyira nnyo ebyobulamu era yaleka emu ku projekiti zeyakamaliriza kusonda musaayi, okukunganya musaayi, kuwaayo musaayi, tujja kiremerako kubanga byatutendese. Waswa Baker Ssentongo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV. Twesiimye nnyo.